Television mu program The Pastor's Hour. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Mukama yebazibwe nnyo, twebaza Katonda tuwadde ekisa kino okubanga tuzze ku mpewo kubuulira ekigambo kya Katonda. Mukama atukoze bulungi, Mukama atuweerere ddala omukisa, era mmanyi nga naawe andaba Mukama akuweerere ddala omukisa. Njagala okkirize Katonda mu mbeera yonna. Katonda agenda kukuyamba. Ekyo kyolaba ng'ekizibu Katonda ajja kukijjawo mu linnya ly'amaanyi lya Yesu. So twebaza Katonda olw'omukisa guno olwa Salt Media, olwa mukulu Pastor Bujingo ne famire yonna eya Salt. Twebaza Katonda nti yatuterawo akaseera nga kano okubanga ffenna tusobola okujja ne tuweebwa omukisa okubuulira ekigambo kya Katonda okuyita ku Salt TV. Era Katonda aweere ddala omukisa Pastor Bujingo ne famire yonna eya Salt, abakozi, management yonna, Mukama abakolere ddala bulungi nnyo mu linnya ly'amaanyi lya Yesu. Twebaza Katonda olw'omukisa guno ogwatuweebwa okujja ne tubuulira ekigambo kya Katonda. Era omukisa guno tugenda gukozesa bulungi okuwa omukisa obulamu bwo. Obulamu bwo tebugenda kusigala kyekimu ng'owulidde ekigambo kya Katonda mu linnya lya Yesu. Kubanga Bayibuli etugamba nti okukkiriza kujja na kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Buli lw'owulira ekigambo kya Katonda, okukkiriza kukwimuka ne kweyongera. Bw'oba ng'obadde oli mu kukaaba, ng'obadde olina ebikunyigiriza, ng'obadde olina ebikusumbuwa, n'owulira ekigambo kya Katonda, obulamu bwo tebusigala kyekimu. Kyova olaba nti mu kaseera nga kano akazibu ke tulimu aka COVID, amaduuka maggale, bizinesi zonna ziri wansi, emirimu gyonna giri wansi, buli kimu kyonna nga kiri wansi, oba weetaaga ekigambo kya Katonda. So n'omukisa guno ogwatuweebwa, twebaza Katonda olw'ekitiibwa kya Katonda ekyo ekiri ku Salt TV. Era nze bampita omusumba Kabali James nga nvudde Najjanankumbi, awo wensumbira abantu ba Katonda. Najjanankumbi ku masannyalaze, ekkanisa eyitibwa Power of the Gospel Church, awo ku masannyalaze ku Ntebe Road, wowetera n'oyingira munda, awo ekkanisa oba ogiraba era oba ogituukako. Mukama atuweeredde awo omukisa, era awo tujja okusinziira, tutambule amawanga, tulye ensi eno yonna mu linnya ery'amaanyi lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda abeera omulamu. So n'olwekyo omukisa guno ogutuweereddwa okuva ku Najjanankumbi, Power of the Gospel Church, njagala nkubuulira ekigambo kya Katonda. Nzize n'amawulire malungi nti obulamu bwo tebugenda kusigala kyekimu kasita owulira ekigambo kya Katonda. Ekisinga ennyo okubeera ekizibu kwe kutandika okuwulira ebintu ebitazimba bulamu bwo, ebitazimba mwoyo gwo, ebitazimba mmeemeeyo. So singa owulira ekigambo kya Katonda, obulamu bwo bukyusibwa, obulamu bwo buweebwa eddembe, obulamu bwo buyimuka. Kati buli lw'oyimuka ng'oyimuse lwa kigambo kya Katonda, kiba kizibu okudda wansi. Naye buli lw'oyimuka ng'oyimukidde ebikuyimusizza bintuntu birala ebitategeerekeka, kiba kyangu nnyo eky'okudda wansi. So n'olwekyo wulira ekigambo kya Katonda, soma ekigambo kya Katonda wakati mu mbeera eno enzibu gye tulimu. Obulamu bwo bujja kugendera ddala mu maaso, ojja kubeera muwanguzi, ojja kulaba Katonda ng'azze mu famire yo ng'akyusizza. Nga bwe nkugambye nti akaseera ke tulimu kazibu, ebintu byonna byekutte, bizinesi tezitambula, ne church ebizimbe biggale. Ekyo wali okirabyeko kubanga tuli mu nsi ng'ebizimbe biggale eby'ekkanisa nga nzigale. Ekyo mu mirembe gyaffe ffe ababaddewo kati nga kati tetukirabangako, ate mmanyi n'abali wansi n'abali waggulu w'emyaka gyange nabo tebakirabangako. Kati bwa tekibangawo, kati kibaddewo. Naye ggwe togenda kuggalwawo, togenda kusirika. Obulamu bwo buteekwa okweyongera mu maaso, oteekwa okukuŋŋaana, oteekwa okunoonya Katonda, oteekwa okumukaabirira, ajja kukyusa obulamu bwo. Ng'okola otya? Ng'owulira ekigambo kya Katonda, ng'osinza Katonda, ng'osaba, ng'aweegayirira Mukama, obulamu bwo tebujja kusigala kyekimu. So n'olwekyo ngenda kusoma wano ekyawandiikibwa kiri mu Yobu essuula ey'omwenda olunyiriri lwa 5. Wagamba bwe wati nti Mukama Katonda ajjulula ensozi ne zitamanya,
bw'azivuunisa obusungu bwe. Anyeenya ensi okuva mu kifo kyayo, empagi zaayo ne zikankana. Haleluya. Wano wakati mu mbeera eno gy'olaba ng'enzibu, Katonda yekka y'asobola okukka n'agijjulula n'agiggyawo, nayo yennyini n'etamanya, kuba Bayibuli egamba nti ensozi bw'aba azijjulula tezimanya tezimanya zo nga zo nti kati zivuddewo. Otya obwavu obukutawaanya. Omanyi tubeera mu nsi muno nga tulowooza nti sente zijja kujja zigwa omulundi gumu bwe ogaggawala omulundi gumu ozimba omulundi gumu. No, Katonda akyusa obulamu bwo mpola mpola mpola. Kati bwe buvaawo bwe buti, obwavu nga buvuddewo, otandika okunoonya obwavu buli obadde bukuluma nga Katonda yabujjulula nga tebukyalabika. Notandika okwebuuza, nabeerawo ntya luli nga sikola, nabeerawo ntya luli nga sina nga rent yantawaanya, nabeerawo ntya luli nga nkaaba ng'emirimu ginnemye, bizinensi nzigale, buli kimu nga kati olaba obulamu bwo butambula. Ekyo kye bayita okujjulula olusozi olubadde mu bulamu bwo nalwo ne lutamanya. Ti Katonda akwata embeera ebadde ekunyigiriza, Katonda akwata ekizibu ekibadde kikutawaanya n'akikwata omulundi gumu n'akiggyawo, obulamu bwo ne bukyuka. Olwaleero nkuleetedde amawulire amalungi nti ekyo ekikusumbuwa, ekyo ekikutawaanya, ekyo ekikunyigiriza, ekyo ekikusuza ng'okaaba, ekikusuza ng'olemeddwa okwebaka, Katonda agenda kukikwata, ojja kuddamu okinoonye nga tokyakiraba nga kivuddewo. Katonda gwe nkubuulira y'alina amaanyi agakwata obulamu bw'omuntu n'abujja ku zero n'abufuula obw'amaanyi waggulu mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Katonda n'akujja wansi n'akutuuza n'abalangira, akukwata n'akutereeza n'aggyawo ebibadde bikusumbuwa byonna n'otandika okubinoonya nga tobiraba. Olwaleero nkuleetedde amawulire amalungi nti Katonda agenda kukyusa obulamu bwo mu mbeera eno gye tulimu ey'okuggalibwa, ey'omuggalo, embeera eno ekunyigiriza, embeera eno ekutawaanya. Mukama Katonda agenda kugikyusa. Mukama Katonda agenda kukyalira. Mukama Katonda agenda kuyamba. Mukama Katonda agenda kuwa ekisa. Mukama Katonda agenda kukyusa obulamu bwo. Agenda kujjulula olwo olusozi oluli mu bulamu bwo. Agenda kujjulula embeera ekusumbuwa. Agenda kujjulula ekyo ekitawaanya famire yo. Agenda kujjulula ekyo ekyasiba obulamu bwo. Akikwata akiggyewo, obulamu bwo bugenda kubeera bwa ddembe. Beera ku sauti ng'olaba TV, ng'olaba enjiri, ng'olaba ekigambo kya Katonda, obulamu bwo bujja kukyusa sibwa mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Ekisinga obubi nti olemwa okulaba ekigambo, olemwa okwepakira ekigambo kya Katonda n'odda ku bintu ebitategeerekeka ebitagenda kuzimba mwoyo gwo, so nga ate omwoyo gwe guwa amaanyi obulamu, omwoyo gwe guwa amaanyi omubiri. Kati omwoyo gwe bwe gunaabeera munafu togenda kuba n'amaanyi gajjulula nsozi. Omwoyo gwe bwe gunaabeera munafu buli ekinaakugira kyonna kijja kukuba bukubi kikusuule wansi. Naye ate bw'onaabeera n'amaanyi, Katonda agenda kukuyamba, ogenda kujjulula ensozi. Ensozi zonna z'olaba mu bulamu bwo, ensozi zonna z'olaba mu famire yo, ensozi zonna z'olaba mu makaago, z'olaba mu bizinesi, z'olaba mu baana, Katonda agenda kuzikwata, ajja kuzinyeenya bw'ati aziggyewo. Kansome olunyiriro lw'omukaaga. Olunyiriro lw'omukaaga lugambye bwe luti nti anyeenya ensi okuva mu kifo kyayo, empagi zaayo ne zikankana. Katonda alina amaanyi agakwata ensi eno yonna n'aginyeenya bw'ati n'agiteeka w'ayagala, n'akola buli kyonna ky'ayagala ku nsi. Kati wano ebyawandiikibwa bino bikulaga maanyi ga Katonda g'alina nga ye agakyusa ebintu, nti ekintu ky'olaba ng'ekinene ennyo mu bulamu bwo, Katonda akikwata n'akinyeenya n'akisimbula n'oddamu okukinoonya nga tokiraba. Haleluya. Njagala Katonda gwe mbuulira, Katonda gwe tukkiriza, Katonda gwe tuweereza, Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo ajje mu bulamu bwo. Ekyo ky'obadde olaba ng'ekizibu, Katonda agenda kukikwata, agenda kukinyeenya, agenda kukiggyawo. Obulamu bwo tebugenda kusigala kyekimu. Katonda agenda kukuwa eddembe, Katonda agenda kukuwa obulamu, Katonda agenda kukukolera eby'amaanyi mu famire yo mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Waliwo ekyawandiikibwa ekirala kye njagala okusoma, kiri mu Lukka. Atugendeko mu Lukka essuula esooka. Haleluya, haleluya, haleluya. Lukka essuula esooka. Amala okubikkula wano Lukka. Lukka essuula esooka olunyiriri lwa 37. Wagamba bwe wati. Essuula esooka olunyiriri 37. Wagambye bwe wati. Tuuseewo. Kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda kiri bulw'amaanyi.
Haleluya. Katonda yekka y'ayinaama ekigambo kyasobola okwogera mu bulamu bwo ne kikyusa ebintu. Katonda bw'aba yayogera ekigambo mu bulamu bwo, oba kinene kitya, oba kitono kitya, oba kyenkanawa, kiteeka okuba n'amaanyi agakyusa ebintu. Katonda wano njagadde kulaga maanyi Katonda gaalina mu nsi muno nti kyonna kyolaba ng'ekizibu bw'ayogera ekigambo tewali kigaana. Bw'agamba nti kati kibe kiba. Kati olwaleero nze n'amawulire amalungi nti ky'obadde olaba ng'ekigaanye Katonda afulumizza ekigambo kye nti kigenda kukyuka. Ennaku egenda kuvaawo, amaziga gagenda kuvaawo, ebikunyigiriza bigenda kuvaawo. Gwe just kwata bukwasi Katonda, tomuta, munyweze, mukkirize, mwekwate, mubeereko, mulemereko. Agenda kukuwa omukisa, agenda kuwa emirembe, agenda kukyusa obulamu bwo. Ensozi zigenda kuvaawo, ensozi zigenda kuva mu bulamu bwo. Katonda agenda zijjulula, Katonda agenda zijjawo, Katonda agenda zinyeenya. Wano tubeera mu nsi, n'obeera mu bulamu, bazadde bo baafa, tolina kuyamba, tolina kutaasa, tolina kukola ki. Naye bw'obanga weekutte Katonda teweetaaga balala. Bw'obanga weekutte Katonda tolina nnyo gwe weetaaga nti ono oba oli. Kasoba ne Katonda akwata obulamu bwo n'abujja ku zero, n'abutumbiza ne bubeera waggulu. Akujja wansi mu bikasasiro n'akutuuza n'abalangira. Akikola atya? Akikola singa obanga omwekutte, singa obanga omukkiriza, singa oba otambulira mu kigambo kye, singa oba otambula mu biragiro bye. Kubanga buli lw'otambulira mu biragiro bye, buli lw'otambulira mu kwagala kwe, buli lw'otambulira mu ekyo kye yayogera, obulamu bwo buteeka okulaba omukisa. Oyagala toyagala. Haleluya. Ako nako nkongeddeko nti oyagala oba toyagala. Kubanga abamu kati nganze nandibadde sirina pastor, kubanga nze bwe ntunulira obulamu bwange gye bwava, bwe ntunulira obulamu bwange gye nakulira, bwe ntunulira wa gye nava, ngenda okulabanga Katonda mwene. Kubanze n'obwa pastor nali sigamba nti bwe njayanire nnyo bwe ndiko. Naye oba oyagala oba toyagala, Katonda ateeka okukugjayo gwe kasooba nga weekutte ekigambo kye. Nze kye nakola ki? Kwe kubeera mu kigambo kya Katonda, ne ndya ekigambo kya Katonda, ne nkaabirira Katonda, ne nsaba Mukama. Katonda ngenda okulaba ng'agenda akyusa obulamu. Katonda ngenda okulaba ng'akyusa obulamu. Njagadde okuzzaamu essuubi olwaleero, njagadde okuzzaamu amaanyi olwaleero nti gwalaba programu Pastors Hour ku Soul TV olwaleero. Njagala oddemu amaanyi, njagala oguma omwoyo. Kyolaba ng'ekikusumbuwa Katonda agenda kukijjawo, agenda kukyusa obulamu bwo. Oba asobola okukolera nze, oba asobola okukolera abalala bonna naawe boolabyeko abawadde obujulizi, naawe asobola okukyusa obulamu bwo. Kati tokaaba, tonyigirizibwa. Saagala ogwe mu maanyi, saagala ogwe mu mwoyo, saagala otekemuke, saagala okeŋŋentererwe. Katonda akuwadde amaanyi, Katonda akuwadde obusobozi. Ogenda kuyimirira, ogenda kulaba omukono gwa Mukama nga gukyusa ebintu byo nga bikyuka, kubanga Katonda yakyogedde. Yobu gwe tubadde tusomako wali yabeerawo mu nsi nga mugagga, n'abeera mu bulamu nga alina buli kye yeetaaga. Ebintu ne bituuka ne biggwa omulundi gumu, byonna ne bifa, ne biggwawo. Katonda n'amuwangaaza ebbanga lye yamuwangaaza. Naye Bayibuli egamba nti ekiseera kyatuuka, Katonda n'akyusa obulamu bwe. Haleluya. Katonda n'akyusa obulamu bwe nti ebyamubaako byonna mu kusooka ne biggwawo, n'atuuka wakati ate n'abeera bubi nnyo. Bayibuli egamba nti ate Katonda bwe yakyusa obulamu bwe, yakyusa dabo, yamukubisaamu dabo. Nti buli kye yamuwa dabo, obugagga dabo, abaana dabo, ebintu dabo, emikwano dabo, buli kimu yakubisaamu kikubise. Oyo ye Katonda gwe njogerako, oyo ye Katonda gwe mpeereza, oyo ye Katonda gwe nzikiriza nti asobola okukyusa ekintu ekibadde ekizibu. Asobola okukwata ebyo bibadde banyooma n'abifuula eby'amaanyi. Asobola okusanga nga oyisibwamu amaaso, nga wajeregebwa, wanyoomebwa, walekebwawo. Katonda n'ajja n'akuyamba. Muganda wange saagala okaabe, muganda wange saagala ogwemu oyambale bunafu. Yambala amaanyi ogume omwoyo, kubanga gwe ogenda okusomosa abantu bonna abakwetoolodde. Bayibuli yagamba Yoswa, Katonda yagamba Yoswa nti ddamu amaanyi ogume omwoyo, kubanga gwe ogenda okusomosa abantu bano mu nsi, okubatuusa mu nsi ensuubize. Haleluya. Kati gwagwamu amaanyi olwaleero ndaba njagadde okuzzaamu amaanyi nti gwe ogenda okusomosa banno, ogenda kubasomesa okubatuusa mu nsi ensuubize. Njagala obeere mugumu,
njagala obeere mumalirivu, njagala obeere mukalaativu, toggwamu maanyi, toggwamu ssuubi. Katonda waali agenda kuyamba, agenda kuyimusa, agenda kunyweza. Naye gwe bagamba okuddamu amaanyi, basobola okugamba okuddamu amaanyi nti gwogenda okusomesa abantu mu nsi, bw'otandika okwetunuuliramu, saasoma, ye bannaaye ani anjagala, ye bannaaye ani anampisaawo, ye bannaaye ani anannyambako, ye bannaaye nga ndabye nze. Ebyo biveeko. Katonda agenda kuwa amaanyi, Katonda agenda kuyimusa. Gwe guma bugumi mwoyo. Bwe tugamba okuguma omwoyo tekitegeeza nti beeraawo kakanyala obeere ng'ejjinja. Nedda. Bwe tugamba nti ddamu amaanyi oguma omwoyo tutegeeza ki? Tugamba nti soma Bayibuli, lya ekigambo kya Katonda, omwoyo gwo guli gubeere mugumu. Saba, noonya Mukama, mwekwate, munoonye ewatanoonyezeka wonna, kola ekisoboka kyonna okulaba ng'onoonya Katonda. Ekyo kye bayita okuddamu amaanyi oguma omwoyo. Kubanga nga bwe nagambye nti omwoyo bwe guba mugumu, buno omubiri gwo gwanguyirwa buli kimu. Naye omwoyo bwe guba munafu, omubiri ne bwe gunaakola bigutya tegulina kye gusobola kukola ng'omwoyo munafu. Kati njagala okukugamba oddemu amaanyi ogume nnyo omwoyo, kubanga ogenda kusomesa famire yo. Famire ye kutunuulidde. Buli lw'onaggwamu amaanyi n'otagiyamba, buli lw'onaggwamu amaanyi n'otawangula, famire yo yennyini nnyini egenda kukaaba ku lulwo. Naye ate bw'onaaguma omwoyo n'oddamu amaanyi n'obasomosa, bagenda kulya emigaati ku lulwo, bajja kutambula amawanga ku lulwo, bajja kusomoka ku lulwo, bajja kusoma ku lulwo, bajja kuzimba ku lulwo. Omuntu omu asobola okubeera mu famire n'aguma, n'ayambala amaanyi n'aguma omwoyo, n'awanguza famire ye. Olwaleero ogenda kuwanguza famire yo. Olwaleero famire ye egenda kukutunuulira. Kati gwe weeteekewo obeere munyenye ya famire yo. Haleluya. Weeteekewo obeere emunyenye ya famire yo. Otya nti salawo busazi leero ogambe kati ekijja kijje, nteeka okuwangula buli lusozi, nteeka kuwangula buli kiwonvu, nteeka kuwangula buli kikko kyonna, okulaba ng'abantu bange babeerawo bulungi, okulaba ng'abantu bange bayambibwa. Kubanga abantu ffe buli lw'otezuula kuwangula, buli lw'otezuula kuyimirira, okusobola okuyimirira mu maanyi, munnaye bangi boolumya enjala, bangi ababulwa ew'okusula, bangi ababulwa ekyokwambala, kubanga gwe walemu okuddamu amaanyi oguma omwoyo. Nnyo olwaleero nzize n'amawulire amalungi nti gwasazeewo okulaba ekigambo kino, nti gwasazeewo okukkiriza Katonda, gwasazeewo okulya ekigambo kya Katonda, gwasazeewo okusaba, gwasazeewo okuddamu amaanyi okuguma omwoyo. Generation ye egenda kulaba omukisa ku lulwo. Generation ye egenda kulaba omukisa ku lulwo. Generation yo egenda kulaba omukisa ku lulwo. Ogenda kulaba Mukama, Katonda agenda kukolera ebinene, Katonda agenda kukolera eby'amaanyi, Katonda agenda kukyusa. Omanyi buli mulembe gubaako omuwanguzi waagwo. Buli mulembe gwonna mu nsi ogubaawo gubaako omuwanguzi waagwo. Kati mu famire yo gwe weeronde, tolina na Katonda kumala kukulonda, gwe weeronde, kubanga owulidde ekigambo kya Katonda nti Katonda ajjulu n'ensozi ne zitamanya. Buli lusozi lwonna olubadde mu famire yo, kati gwe weeronde ogambe ngenda kuzimbula na kusuula na kumenya buli lusozi lwonna oluyimiridde mu famire yange. Bayibuli etugamba nti twaweebwa amaanyi okusimba, okumenya, okusimbula, okuzimba n'okuzikiriza. Kati weeronde gwe ogambe nti ngenda kubeera mumenyi, muzikiriza, musimbi, mufaafaganya wa buli kyonna ekibadde kyakwata famire yaffe. Famire yange okuva nakati, okuva ku nze, tulabe omukisa, tulabe ekisa kya Katonda, tulabe ekitiibwa kya Mukama, tulabe obuyinza bwa Mukama, tulabe omukono gwa Mukama, kubanga tugenda maaso. Osalawo n'ogamba tugenda maaso, tugenda tutya. Kati Katonda gwe mba neekwata. N'otandika okusoma ekigambo kya Katonda, n'otandika okulya Bayibuli, n'otandika okusaba, n'osiiba, n'onoonya Mukama, n'otambulira mu makubo ga Katonda. Nkubuulira mazima, tosobola kusigala kyekimu. Nkubuulira mazima, Katonda ajja kujja kuwanguze. Nkubuulira mazima, Katonda agenda kukyusa obulamu bwo. Olwaleero gw'alabye ekigambo kino, njagala okkirize Katonda nti agenda kukyusa. Njagala okkirize Katonda nti agenda kuyamba. Njagala okkirize Katonda nti agenda kuwa obulamu. Njagala okkirize Katonda nti ebyakwata byonna biteekwa okuvaawo ku lw'okukkiriza ku Katonda mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Haleluya. Njagala okwate omukono, weekwate Katonda. Omanyi Katonda agolola omukono gwe. Wabaawo abantu nga bagwa mu nnyanja bwe bati, bawanika emikono bwe bati, banoonya abakwatako okubayamba.
naye oluusi tewaba abayamba ne baggwayo ne babbira ne bafa. Naye ffe eva omukono gwa Mukama guba gugoloddwa okutunnyulula yonna gye tuba tubbira, okutunnyulula yonna gye tuba tugwa. Omukono gwa Mukama agugolodde era weeguli. Njagala omukwate, njagala ogukwate. Ye wakati mu bizibu gy'ogwira, wakati mu mabanja gy'ogwira, wakati mu ndwadde gy'ogwira. Oyinza n'okuba olina omulwadde wa COVID kati essaawa eno ng'ali ku kitanda, ali ku oxygen, babasaba ez'oxygen toziraba, bakusaba zino, bakusaba ziri, bakusaba zino toziraba. Katonda waali asobola okukola ebintu byonna. Katonda waali asobola okukuyamba. Njagala weekwate Katonda omukkirize. Omanyi ekisinga obunene mu kukkiriza kwaffe kuno Katonda kye kino, nti Katonda nga bw'omulaba obunene bwe bw'omulabamu bw'atyo bw'ajja n'akuyamba. Naye buli lw'omulaba ng'omutono era ojja kujja mu lutono bwe. Kati nga wabaawo ekintu ekisinga okuba nti tugenda ne tuzimbulukusa ebizibu. N'olaba olina abalwadde mu ddwaliro, olina abakaba n'abalwadde, olina wano balwadde bali. N'ozimbulukusa obulwadde ne bubeera bunene nnyo, ne bugulumira ne bugejja okusinga Katonda. Ne bugejja okusinga Katonda. Kati ogenda okutunula nga buli otunula wonna otunula bulwadde. So singa ova ku by'obulwadde n'otunuulira Katonda n'ozimbulukusa Katonda, Katonda n'agejja nnyo. Katonda ajja kulyawo ebyo byonna byonna ebibadde bikusumbuwa. Ajja kulyawo obulwadde. Abamu bwavu, obwavu bugera ne bukuluma. Kati nno n'otandika okulaajanira obwavu. Obwavu bwange buno obwavu ne bugejja, ne buzimbulukuka, ne bugejja nnyo. Kati n'otandika okubanga obwavu buliddewo Katonda. Nga buli lw'otunula wonna olaba bwavu. So singa ate wakati mu mbeera ey'obwavu osalawo n'ozimbulukusa Katonda, n'ogezza Mukama, n'ogamba yadde obwavu we buli naye Katonda wange abusinga amaanyi, yadde endwadde we ziri naye Katonda wange azisinga amaanyi, yadde obupangisa we buli naye Katonda wange abusinga amaanyi, yadde ebisiraani we biri naye Katonda wange abisinga amaanyi. Katonda ajja agejje bw'ati, Katonda agejje bw'ati, Katonda agejje bw'ati, Katonda agejje bw'ati. Kati otandika okunoonya ate obwavu nga tobulaba nga Katonda yabuliddewo over. Nga otandika okunoonya embeera ng'embeera togiraba nga Katonda yagiriddewo. Ebirwadde nga Katonda yabiriddewo. Ebintu ebitategereka byonna ebikusumbuwa, ebikubonyabonya, ebikumazeeko emirembe nga Katonda yabiriddewo dda. Obutasoma Katonda nabwabulyawo. N'obeera nga tewagendako yadde mu ssomero naye n'ogulumiza Katonda wo, Katonda n'akutuuza n'abaasoma. Bagenda okuba nga gwe bajja ne beebuuza nako gwe ate ataasoma ng'abaasoma bajja ne bakwebuuzaako. Kubanga ekyokutasoma kyo wakibuusa amaaso n'okivaako n'ogamba okay, kati ekyo kyaggwa, kati Mukama wange oliwa. Mukama najja n'akuwa amagezi, Mukama najja n'akuwa ekisa, Mukama najja n'akyusa obulamu bwo, Mukama najja n'akuwa emirembe. Mukkirize, muzimbulukuse bw'ati. Zimbulukusa Katonda wakati mu mbeera, zimbulukusa Katonda wakati mu ndwadde, zimbulukusa Katonda. Katonda agenda kuwa omukisa, Katonda agenda okuwa emirembe. Bayibuli egamba ekigambo kimu kimala w'amagezi okutegeera. Ebigambo bye njogedde manyi nga bikuwadde omukisa, manyi nga bikyusizza obulamu bwo, manyi nga bikyusizza obwongo bwo mu maanyi ag'Omwoyo Mutuukirivu. Weebale kubanga obadde ondaba, weebale kubanga obadde ompadde amatuugo n'ondaba mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Kati ngenda kukusabira naye nga sinnakusabira. Twebaza Katonda olwa Soul TV otuwadde omukisa guno okubeera ku mpewo olwaleero. Era wanika emikono gy'okwata mu kifuba kyo nkusabire. Kwata mu kifuba nkwatuze obulokozi mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Kubanga bino byonna bye njogedde bikolera ng'oli mulokole, bikolera oli mulokole. Kati njagala osalewo olokoke okkirize Yesu ayingire mu bulamu bwo. Wanika omukono gwo mu bbanga ogumu, omulala oguteeke mu kifuba. Ogambe nti ayi Yesu nkwebaza kubanga olwaleero mpulidde ekigambo kyo, era Mukama wange Yesu nsazeewo okubeera omulokole, era nzikiriza n'omutima gwange nga sikakiddwa okulokoka, era okuva leero ndi mulokole. Amannya gange gajje mu kitabo eky'okufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Okuva leero Mukama ngenda kutambulanga naawe, sitaani mweganye n'ebikolwa bye byonna, era ndi mulokole mu linnya ery'amaanyi erya Yesu Kristo. Amiina. Kati oli mulokole. Kati wanike emikono nkusabire mu linnya lya Yesu. Mukama mu linnya ery'amaanyi erya Yesu Kristo, Omwana Katonda omulamu. Olwaleero waliwo abasazeewo okulokoka, waliwo abawulidde ekigambo kino nga bagenda kuguma amaanyi, bagume omwoyo, basobole okuwangula ensi eno mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Kati mbasabira omukisa gwa Katonda, kati mbasabira emirembe gya Katonda, mbasabira ekitiibwa kyo ayi Mukama w'abakabaka, mbasabira obugabirizi obw'amaanyi mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Nsabira ekisa kya Katonda kituuke mu famire zonna zonna ezibadde ziraba mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. N'abo abalokosa olwaleero mbasabidde ekitiibwa ky'Omukama, mbasabidde amaanyi g'Omukama banyweze mu bulokole mu linnya lya Yesu, balabe ebyamagero, balabe eby'amaanyi mu nsi eno ey'abalamu mu linnya
linnya ly'amannya lya Yesu omukono gwa Mukama gulabisibwe amaanyi ga Katonda galabisibwe abo abalwadde mbalangiriddeko okuwonyezebwa nangiridde okuwonyezebwa nangiridde okusumululwa nangiridde emirembe nangiridde essanyu n'ekitiibwa mu linnya ly'amaanyi lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu omukono gwa Mukama gulabikire wamu ku mmwe mu maanyi ag'Omwoyo Mutuukirivu Katonda ayingire mu famire zammwe akyuse obulamu mu linnya lisinga amaanyi gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe amiina haleluya Mukama abawe nnyo omukisa. Salt Media, a